His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine onaku olwaleero ate omukuumi we avudde mu mbeera n'ayola DPC w'emikono abadde alemesa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okudda ewaka kyokka ng'ate n'eri emabegako otwala bye poliisi n'amagye nga bikugira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okuproceedinga agende mu maaso kaka kino kye kijje bodyguard wa His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu mbeera bw'atyo n'ayola DPC bano bwe tulina beekalizaamu bwe tubalaga nti tubatya nnyo batufuukira ekizibu bwe tubawa respect era basigala batufuukidde ekizibu kakati naffe tulina bateekako kibuli tulina bateekako maanyi ag'enjawulo okulaba nga bye balowooza ne bye basuubira nti tetusobola bikola munnange naffe tusobola bikola era twongera obajjukiza n'okubategeeza nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine weewaawo atukubiriza okukwasa emirembe n'okwatagana twongera obajjukiza n'okubategeeza tulina okutambulira wamu kulaba nga tutereeza eggwanga lino ate era nga tujja kulitereeza oba tutya oba mu mbeera ki oba tutya byonna bijja kutambulira ddala bulungi era baganda baffe mikwano gyaffe abatambula ne His Excellence tuyenza nnyo kankulaga embeera bw'ebadde ng'ate omukulu ono ayoola akasajja akabadde kaagala okukwata His Excellence mu bitundu yeeyeye embeera eriwo tukomyewo naye ekitebe kisaliddwako yeeye embeera eriwo tukomyewo buto situmanyi kyebaagala naye bayitirivu nnyo ekitebe kisaliddwako akaseera kano ekitebe kisaliddwako allright ekitebe kisaliddwako situmanyi ki kyebaagala embeera bwetyo bweri allright yeye embeera eriwo yeye embeera eriwo akaseera kano gomulungi eyekumidde ku rugiyo tv yeyo embeera eriwo omulungi eyekumidde ku rugiyo tv yeyo embeera eriwo tukomyewo ku kitebe naye tetumanyi kyebaagala motoka mugamba tamale we mugambe motoka giyingize munda oyo mwana akozina kyabulani eyo embeera eriwo gomulungi eyekumidde shamika eyo mulungi embeera bwetyo bweri omulungi eyekumidde ku rugiyo tv mbeera bwetyo bweri
tumanye kiche bazako. Alright, ugamukana wange abadde Likolojia TV amanya ne dobazi kya madde musomesa nganze aluwa okubanga nkuweereza ebigenda mu maaso. Tukomyewo naye era abazze batugoberera paka ku kitebe ekikulu ekya National Unity Platform era nga tuli live and clear. Era nga tugenda kuba maaso awo tumanyi kikiddako naffe kye tuyinza okubagamba naye nga tulinze present abenga atubolya ki ekiba kiddako omulungi eyakomedde ku Likolojia TV. Embera bwetyo bweri akaseera kano era nga bwekityo bwekiri kyenyinza okutegeeza gwe muganda wange eyakomedde ku Likolojia TV akaseera kano. Embera bwetyo bweri. Nyina kuba nkomawo esa. Omusumali ali mukobagobawo nanyine petrol station abagamba muve wange. Nanyine petrol station abagamba muve wange. Bwetyo mbeera bweri era nga mbeera bwetyo bweri situation bwetyo bweri omulungi eyakomedde ku Likolojia TV amanya ne dobozi kyambadde musomesa nzaaliwo okuba nga nkuweereza era nja kuba nkomawo kankomewo ngenda kuba nkomawo katono nnyo ngenda kuba nkomawo. Ok, butereevu tukomyewo buto naye ekitebe kisaliddwako buto yeye mbeera eriwo tukomyewo naye ekitebe kisaliddwako yeye mbeera eriwo. Tukomyewo buto. Situmanyi kye baagala naye bayitirivu nnyo ekitebe kisaliddwako akaseera kano. Ekitebe kisaliddwako. Situmanyi ki kye baagala. Mbeera bwetyo bweri. Alright. Yeye mbeera eriwo. Yeye mbeera eriwo akaseera kano gomulungi eyakomedde ku Likolojia TV. Yeyo embeera eriwo.
Omulungi eyakomedde ku Rogia TV yeyemera eriwo. Tukomyewo ku kitebe naye tetumanyi kye baagala. Motoka mugamba damale uyo mugambe motoka jiyingize munda. Embera eriwo gw'omulungi eyekumide shamika eyo mulungi embera bwekyo bweri omulungi eyakomedde ku Rogia TV mbeera bwetyo bweri situmanyi ki kye bazaako. Alright, gwe mukana wange abadde ali ku Rogia TV amanya n'eddoboozi ky'amadde musomesa nga nze aliwo okuba nga nkuweereza ebigenda mu maaso. Tukomyewo naye era bazze batugoberera paka ku kitebe ekikulu ekya National Unity Platform era nga tuli live and clear era nga tugenda kuba maaso awo tumanyi kikiddako naffe kye tuyinza okubagamba naye nga tulinze pulezidenti abenga atubolya ki ekiba kiddako omulungi eyakomedde ku Rogia TV. Embeera bwetyo bweri akaseera kano era nga bwekityo bwekiri kyenyinza okutegeeza gwe muganda wange eyakomedde ku Rogia TV akaseera kano. Embeera bwetyo bweri embeera bwetyo bweri nyina kuba nkomawo essaali omusumaali ali mukobagobawo nanyini petrol station abagamba muve wange nanyini petrol station abagamba muve wange bwetyo embeera bweri era nga embeera bwetyo bweri situation bwetyo bweri omulungi eyakomedde ku Rogia TV amanya n'eddoboozi ky'amadde musomesa nzaaliwo okuba nga nkuweereza era nja kuba nkomawo kankomewo ngenda kuba nkomawo katono nnyo ngenda kuba nkomawo.